Apasa, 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 alumba, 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 apart together. Yes, dedication to The Dears Preschool. Aha, the Dears Preschool. Bunamwaya. Bunamwaya. Eba ne mbagala nnyo. Hello. Hi. Buterevu oli ku Big Brother Uganda, nkwaniriza nnyo omulabi waffe amanya Big Bro Jamal Osida Bonchild ali ku kamera. Nate weyongera okusubscribinga, olikinga, osharinge abantu ab'enjawulo be nagamba bebwera kati byonna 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 ndina Moti omubalanguzi, sijja mugamba mbu ate yeyanjule mbu ate akole ki, kababuuze Kamoti, buuza ku balabi ba Big Brother Uganda. Abalabi abalungi aba Big Brother Uganda, omukutu ogwo mugulemereko. Nga bwagaya bakola batya? Musikulu ba subscribe. Basubscribinge. Nga bwabanyodde musikulu kalabinge ekintu kikole ki? Kakati omanyi oli kyali waffe owokusatu ali ku ka interview kano. Ye amaze okutegeera nti gwe Amooti. Original. By the way, tumusazeeko busazi, waliwo ensonga nga bbiri zenjagala oyogereko. Nerindako. Okoze otya okuwangalira mu comedy? Okosola comedy omuwangaliramu lwa nsonga nti tosobola kulemerera kukola kintu. Ekintu kyewatandika tosobola kiremerera kikola ki? Okimanyi gayigwe ebbanga lyomaze mu comedy ddene nnyo. Ate teyaliiwo. Gwe wamuleeta. Teyaliiwo, ffe twamutandika. Kyokka ate ffe tumanyi ne gy'alaga. Kyokka ate gwe yamutandika ate oli president, nawulira president mulala gwe baalonda. Of course kati omuntu awaddembe okwagala okweta kyakola ki? Kyayagala. Yeeyita bweyise. Bamulonda. Yani yamulonda? Aba comedy. Ani? Nani gogamba president wa comedian? Sebbanga. Nsiranko gundi kumulonda kuli official twakitugambako. Okuli official gwe. Nti official buli omu amanye nti mujja mulonda omuntu. Kati embeera kati eriwo bintu byakwetebeka. Ye yeetebeka ku ntebe. Akole ki? Akole ki? Yalonda n'akakiiko ssebe era akamugoberera. Alina okulonda akakiiko. Okulonda akakiiko. Kuba era ki, I don't know if the leader walwanirira comedy. Naye ndi musanyufu manya comedy akole ki? Naye nga weebale kukola. Era bamulwanirira kirungi. Naye kimpa amaanyi. Naye kati gwe oli bbali. Ani? Gwe Amooti omubalanguzi gwe oli bbali, ye Sebbanga ye pulezidenti wo. Yatandikayo ekibiina. Ate bw'aba pulezidenti wange mbeera ntya ebbali? Kirabika kati Museveni ye pulezidenti wo ate oli bbali. Bw'aba nga ye pulezidenti wange, naye ndi comedian. Kitegeeza wakkiriza afuge. Okujjako, buli omu ajje ayagala afuge. N'abalala bajja. Oyagalako Sebbanga yekka. N'abalala bajje, buli muntu anoonya okulaba ng'abaawo. Eno embeera si nnungi Uganda, embeera Kiri gy'erimu. ogiraba otya? Bintu byakweteebekawo. Yalaba nga kyekyo nga kisaanidde. Akole ki? Akole ki nga Sebbanga bw'omulaba musajja waffe? Uganda agiraba naye embeera egaanye. Kati gw'ogenda Era gye bamusa- tewewunya nga azze nga ye pulezidenti wa Ssaabaganda kuba kati embeera Ate musawo oli comedian, si musawo Muganda. Anti gaanyi tiweewuunya. Ng'abikyusizza nga nakyali comedian. Yali watwala ebbanga ate ye pulezidenti w'abavubi. Najja ate ye pulezidenti w'abakinjaagi. Ye ssebo nga gwe tovangayo okugamba nti gwe pulezidenti w'abakinjaagi. Anti gaanyi nkwena ensi bw'eri. Nze sinnabeera mu mbeera mbi awo nakakwetebeka mu bantu. Kwetebeka newadde kino ekitiibwa. So buli muntu waddembe ba comedian babanga alwanirira comedy era tukiwe obudde. Banaabanga alwanirira comedy era nja kuba musanyufu nnyo nga nti ya ali ku mulamwa, bw'anaaba yeerwanirira kumaliriza nju ye. Enzige zazze Uganda. Naye ate si baba Masaka batugaye batandise ozikwata. Masaka Enzige ozimanyi? tezinatuuka Masaka. Enzige ziri eri muganda wange. Kalamojja. Mbaga nzituuse ziri mu bateesa eri. Bo badde batandise okuzirya. Gavumenti negamba esooka olindeko okukola ki? Okuzirya. Balindeko okuzirya. Basooke bazikole ki, bazifuuyire? Kati yamaze okazikebera. Kuba bayinza ozirya nga muyinza okubeera Naye nga obule bulinga obuwuka banaabukebera bati. But want kati gavumenti egamba balindeko ozirya esooke ezikebere. Muyinza okugiramu coronavirus. Yeete. Tonagimanyire nayo. Coronavirus. Ey'Abachina. Coronavirus. Ate ng'eyise mu nzige. Ate eri coronavirus yayise. Kati ng'enzige yava China n'ejja paka wa? Paka Kenya. Era eri ne coronavirus yayise mu biwundu. Waliwo Omuchina yalidde ekiwundu. N'afuna ki? Bisigaleyo eyo. Kati corona kibula abaganda Amori, basobola okulya enzige soko ezo. ombulire ku kintu kya minisita. By the way, minisita yagaana abakyala okuddamu ekyalira ensiko. Era buli omuntu ensonga gy'ayogerako eyo. Gamba nti ye era nsonga Nedda nti si buli omu, Ye naye nyini waliwo ebintu by'olaba. Kati ye nyini minisita abantu baagala kulabako, abo abawa ensonga lwaki? Ate nga tewali nsonga Alina ensonga ze zeyassaawo. Yagamba nti kola ki, baba baagala kukakasa kuba bantu Bannayuganda baagala nnyo okulabako. Obakakase kiki, lwaki bwabanga ye yakyalira ensiko, ababuulire buzibu ki obuli muki. Yagambye nti omukyala Anti bo abantu sibetegefu kukikkiririzaamu. Butagenda kukyalira. Tanaba wa nsonga, minisita yenyini okukasukayo akafaananyiko bakavidiyo ke Abantu n'agamba bamulira, bannaye nze nakyalira ensiko, naye obuzibu bwe nayitamu bw'amaanyi, era mulaba era buli muntu yetegese okulaba kuki. Ng'alaga ki? Alaga ekigambo ogende banenze nayita mu okitegere, ekitali ekyo toyinza kumukkiririzaamu. Ye nyini minisita alina kwewaayo, abantu n'abakuba ekigambo n'abagamba bannaayi obubaka buubuno nabuyitamu, enkulu nazityaba, ne buno buzibu bwe naziyitamu, ojja kulaba nga mukkiririzaamu, naye nga tabalaze. Nga balaze ensonga lwaki temulina kugenda mu nsiko. Aha. Lw'ensonga eno bweti ne olwensonga bweti. bweti bweti bweti, obubaka buubuno. Naye ate nga kati nga Mama Fiina mukwano gwange yagambye, "Ah, tekisoboka ekyo." Naye akimanyi nga Mama Fiina, kuba ye yakola ki, yakyalira ensiko, takirinamu buzibu. Alina obukakafu Alina n'ebirungi bwaki. byakirabyemu, okitegeere. Of course mama singa Mama Fiina. Naye moti wasoma? N'obwana bwako. Eh? Eh, nasoma nempitawo. Wasoma n'oyita? Lwaki kujja nakuba MP Nansana. Ogenda kwesimbawo? Laba nno tompulira nga nanga ngamba abantu mbatuze, mbagamba ne campaign nazitandika dda, batuze mbagamba nzija. Obwa MP Nansana? Eh, abaliyo babeereyo nga bagira bakyababeesabeesa. Ani gwo kati Then tujje. Naye kati abantu gwogenda okugjayo. Eh? Naye ng'ogenda semba nakyo muganda wange. Ate nti gwe oli nabbi, oli nabbi. Ndabira ddala. Kubanga mu campaigning team yange kwoli, tegedde kati gwe Kati campaigning team kwendi naye. Onogamba mugenda kusemba nga manyi ng'odda mu kyalo. Nakaseke. Eh, Omanyi, sooka ombuulire, omulabi waffe omulungi ayagala kumanya, mu bulamu waliwo ebintu bye tukola nga mu butuufu naffe tetulya nga tweyagadde. Kiki ekyali kikunyiizizza n'okikola naye nga naawe n'owulya ate nga teweeyagali n'ogamba, "Eh, Ebintu ebitunyiza bingi n'ebisanyusa bingi, naye kati nga ffe mu industry yaffe nga ffe, ekikunyizayo muntu nga nze ku mugundi yange, mu department yange ya entertainment, saagala substandard promoter. Promoter akulanga obulungi. Substandard promoter. Promoter akulanga bulungi, notuuka mu kifo gye yakulangidde ngolaba talina Taddewo talina budaala. speaker, talina byuma, talina byuma. Ali mu buveera. Adidde obuuma bukuŋŋanyiza buno obulanga biko biyenje, owulidde, adidde kabaana akakoze kabaana kalinga akabasawo abaganda abalanga ebigundi nga ka kisiru. Nakola poster, akaposter kambwa, onyiiga, okitegeera. Eh, kubanga aba akoze ekintu ekitajja muki, ekitajja mu linnya lya artist. Ne bwoba olanze artist, oba mu artist omuto oba omukulu, olina kuba nga olanga nga oli professional. Oli ku Big Brother Uganda, ndi ne Amoti omubalanguzi, Big Bro Jamal. Ogenda osubscribinge, olikinge, osharinge, ojja kuba onyumira emboozi ya Amoti. Ngenda kumukuddiza mu full script okubeera nga ate omanya Amoti yaani, ali biki essaawa zino. Ki ekyali kikunyiizizza, ekintu kye wali okozeeko like nga kiri crazy, nga mu butuufu kya bulalu, bukyobeerawo noga, eh, waliwo akantu kewakola? Netakulirako mu bantu. Okwetakula, nange nsobola okwetakula, just okwetakula. Ensanafu yannuma. Abasinga abasajja bakimanyi nti ensanafu kizibu nnyo okuluma okugulu, era ejja mpolampola paka ku transformer. Ate transformer tolina bwogitakula, osunansune. Kati weesuna mu bantu oti kuononya weeri awatuufu ensanafu weeri ogikongoleko ati ye omulabi alowooza oba obadde ki, oba okitegeera kyenjogera. Weetakula. Bwoli musajja, ensanafu tezikuluma, nkoze nti oli serious. Ate zinuma buli omu. Eh, zirina we ziruma, simanyi ku bakazi oba naye azifaafagana nanku zaabwe abalongo. Ah, yogera ku waliwo omukyala ali mu New Amalula family gwotera okuzanya naye. Nyamalula production, Kasooto. Eh, Kasooto. Eh. Omukyala oyo mbuuli ebisobooza bye. Mukola tya? Mbuuli ebisobooza bye, bantu Ate awo, beboogera. ate engeri gyali omuwala tekyewunyisa singa ate kiri nti mbadde ndi musajja munnange, ekibadde kyewunyisa. Kati si kipya, okitegeera, omwana muwala si mubi. Muwala mulungi, naye basobola omugaa nti, "Eh, oli ebisobooza byamu nti N'agamba, nakyo kiri nno nti, eh, asuku ndiika aye naye aliika," okitegeera. Kegamba kyekyera kye balowooza. Eh, kati bantu si Yogera ku kyamaanyi. New Amalula family. So far muyinamu abantu bameka? Ndi production team y'abantu 10. Abantu 10. Mulimu Kapapaali, Kajegere, Small Boy, Kajegere, Small Boy ow'olubina, mulimu Jamiru Agalebera, mulimu Bannapolias obulenzi obwo busatu obuzinanga enje. Obumpi. Ate obumpi bwe oyo omumpi ye Kapaapaali. Omumpi ye Kapaapaali. Oyo wamugjawo. Babaayo abantu mba nabo, ttiimu yange mba nayo, squad yange ndudde nayo emyaka kati 5. Ate oludde nayo. Natandika nnyo amalula. Squad mba nayo. Kapapaali, Kasooto, amannya go gabatuuma oba bajja nago? Goyiya amannya n'obatuuma. Mutuufu kati gowulira amannya nti gonna gonna kati ekuleka lya mukama waabwe nti gwe nti Amooti yerimba naye Kasooto, Kapapaali, Scorpion, simanyi biki. Waliwo ne Kakerebwe lwakuba yafunamu obuzibu, alina amaaso gabuukayo bwe gati. Alaba ate byakola. Bangi omulala namugoba bamuyitanga Lufotosi. Atali kapere. Muzeeyi yalagawo. Baagala emmanga. Muzeeyi yaligwayo baagala emmanga. Yeriwa. Muzeeyi yalagawo. Yali kyali wange naye sikyamulaba. Ate amalula tulina ne bayita reserved forces nga bw'olaba President Museveni bw'alinayo amagye. Amazibizi. Amazibizi, aha. Ewa embeera ezeera ng'oggyayo baagala emmanga. Ejezibiza baagala emmanga, bali ku jezibizi. Bangi bali ku jezibizi, bakerekere. Bali ku jezibizi. Lolibondo bali ku jezibizi. Baana bangi nnyo abali ku jezibizi. Bingane kati essaawa zino mujje. Kati Kerekere yamala kugamba ekintu ekyamugira mu bwongo. Ekiriwa? Yakyogerako. Ekyokupozinga n'abasiyazi. Of course kati musajja nga nze bemmanyi London, natambulako e London. Twagenda okukola ebivvulu, nasangayo Bannayuganda bamazeyo emyaka 5. Naye ng'era sho bagiraba bakola ki? Bamagamaga. Sho yammwe bagiraba bali bati. Lwaki? Aba talina biwandiiko. Tanafuna mpapula. Ekitegeeza ali mu kugattagatta mpapula. Okyanguwa. Nkyanguwa nnyo. Kati okugamba nti nno nze ndya. Obuzibu mulemerako. Koyinza omulemerako n'omulinnya Kagere. Balabe nga bakiggusa. Ng'emmotoka agivuga livansi. Kati awo. Lindako. Kati ekitegeeza asobola okufuna omuntu. Bajja mugoberera. Omuzungu asobola okuva eri n'atandika okukimula. Gwe batumanyi nti bakulinnya Kagere. Kuba kati Kereke bamulaba nga virgin. Kitegeera kati abeera abali ku demand y'amaanyi, ali katale k'amaanyi nnyo. Naye aba yeetunze bweyetunze basobola omuwa akawumbi. Omuntu okutwala embuzi, eba mbuzi yaba ki? Okutwala omuntu okutwala Eba nkoko. endogoyi, eba endogoyi ku musajja. Eba ndogoyi? Okutwala endogoyi ye. Ekyo kasajja gwe. Eba mbuzi, anti ebikuntamya ebyo nze nkulese. Alindako. Amooti labayo. Abantu basiibule. Sokola, olina music, yogera ku Balina music. ssente bagenda kusikolo Bagaye ba subscribing. Olina music, olina music. Butereevu. Kati twalowooza comedy omuvuddemu, ozze mu music. Nasinanga Byonna obikola. Nkugambe nti nga bwe natandika comedy mu Uganda. Nze nnyina Katonda yamanyi bwe bakola ebintu bye, n'agamba nti kati gwe olina okulaga ba comedians banno abalala ekiddako. So ono bakomedian ne mbalaga nti comedian asobola kukola ki? Naffe manyi mu music ate oli Okuyimba. wa tabbu nnyo nawe, lwaki tolemerera? So mu kukitandika, n'ennyangu ya mangu awo, ne nkwatira ba comedians ab'enjawulo. Okubalaga nti basobola okuyimba, ne nkibateekawo nti basobola okuyimba. Lwe luyimba luli lwe bayita Love si mukyezo. Era omuntu wagenda ku YouTube channel ya Amooti Omubalanguzi, olaba abantu bakufuna batya ku osanga ennyimba zaffe ku social media zo? Ogenda bugenza Amooti Facebook, Omubalanguzi. Twitter, Instagram, YouTube gy'oli yonna. YouTube Bakozesa channel kimu yange Amooti. yeeyo, ogenda bugenzi, ogenda Amooti Omubalanguzi. Facebook, ne Era YouTube, kyekyo. ne Instagram, buli kimu kyekyo. Byebyo. Ebyani abikolera? Of course nze ne Gwe team yange. Olina management oba gwe oba gwe managing? Kakkana, ate ombuuza ne weddamu, kugambye kwata empolampola tutupapa. Owulidde, tuleme kubanga badduka obuddusi. Kati obadde odduka. Anti ng'onzirusa, ombuuza kino mba sinakimanyi ng'okwata kirala. Bajja kuloza toli professional. Weetaaga speed anti. Siri wala. Kaakati YouTube channel yange, genda ko Amooti Omubalanguzi, ojja okusanga ennyimba empya ezo. Love si mukyezo, Batako, Maama Namande gw'olina ebijanjaalo, Mbangwa, ennyimba ziwererako ddala. So kyova olaba tuli mu kupulaninga launch tugiteekewa Namboole mu Lwera. Abantu we banaajja. Amooti, ennyimba ziddemu ezo. Zezo siziddamu. Omuntu ayagala okuziddamu, ayagala Agende nga ku YouTube. ddamu era osubscribinge ku mukutu gw'ono omukulu, ofune bwino oyo. So ekiri. Bagita Big Brother Uganda. Mbale n'Amooti Omubalanguzi, omugezigezi. Tulina obupya otwafulumiza obuyimba Biri abiri. Akama keta Life is a Journey. Akalala bakayita I love you. Goyina eye, ate awo otandise okuvaayo eri, ate olwo olye. Ah, kati mbalansinga the boat, nyimba kuimba b'omukwano, enjogera ku bintu ebiriyo. Olwo olujja lubayita sinikira muli ebinnyo, naye olujja. Olwo ogenda dutaddirwa oba osooka okuta? Basigale ku mukutu. Oli ku Big Brother Uganda, mbadde namoti omubalanguzi. Genda osubscribinge, olikinge, osharinge, osobola okubeera nga ekintu kino tukiggusa. Nkwagala.